Yes, say you Dugout News 360 fans. Nkwaniriza nyo nze Luchamuzi Jonathan Anthony. Nyongera kubuza ku nene nyongera okwebaza gwe ya subscribe nze ku YouTube channel ya Feno. Tongera okuletera ebintu tugezaako okulabanga tuchuse ekintu kino ekya YouTube oba blogging oba vlogging oba biki kyonna kye wandyagadde okukiyita. Tugezaako okulabanga tukikyusa. Naye nga tongerayo ku episodes ezimu kuzalumbye nga we nali nkusuubiza mu video ezimu kwezo zinasemba yo kubanga nkola inti tujja kuba tukuwa updates ku kintu kyalumbuye tweyama okubanga tukifollowinga twaku breakingira nga tukonfirmingira inti lumbuye mu ggwanga mwali okunoonyereza kwaffe n'okugatta ebintu ebyenjawulo eno YouTube channel Dugout News 360 yasooka kikonfirminga era ne tukiteekayo omuntu omulala yenna tannakiteekayo ku lunaku lwennyini nnyini lumbuye realandinga mu ggwanga ng'ennaku z'omwezi ndowooza zaali nnya ku lwa mukaaga saawa mwenda ne tukubuulira sinaario eyayiriwaawo wonna wonna na lumbuye lwaki gavumenti tennaba kuvaayo kumwanjula eri bantu naye leero waliwo ekipya ekivuddeyo ku story ya lumbuye eyo era ngenda kuba nkuwulizaamukko ku Minister Okello Oryem, Foreign Affairs Minister, ng'ayogera ku bintu bya lumbuye ebyo naki lwaki abantu tebalina kwemalira nnyo ku story ya lumbuye nti gyali ateredde bulungi nnyo talina tabu. Abadde ali ku interview ku NTV era sound eyo njije ku NTV eya video eyo. So that sound is reproduced from the video of NTV that shows the minister revealing what's up with Lumbuye. Kati Lumbuye minister agenda kubanga akunyonyolawo. Nyera mu segment yenu tugenda kukozesa omukisogo ate tukwanjulire ne video eya zake we yali agamba abantu okukunganya n'engeri incompetence ey'amaanyi kwegamba eri mu zake kuba zake okuba munnyo ebituli mu gundi ye. Zake ya claiminga nti nga secretariat ya NUP ekimanyi bulungi nnyo era ndowooza secretary general wa NUP yavaayo n'afulumya n'ekiwandiiko abanjulira ndowooza basobola okuba nga banjulira David Lewis Lubongoya nga annyonnyola bye baayitamu naki ddala ddala nti ezo ssente baazi basaba naki kikulaga incompetence y'aba leaders abali ku secretariat ya NUP era nti ne principal kennyini nnyini nti baasonda ne principal n'asonda ne ssente naki waliwo incompetence y'amaanyi eri mu kibiina kya NUP ekulaga mu story eno eyalumbuye wabaawo omuntu ayongezaayo ekyokubanga lumbuye talagibwangako gwanga bamuyita NUP n'abantu abalala chapters ez'enjawulo claiminga nti ate kati bamutwala ttaki bamutwala eno bamutwala eno tubadde tujja tuku breakingira abasinga obungi bateeka mu nnyo obwagazi okusinga okuanalyzing ensonga kati ffe wano ku Dugout News tetukulembeza bwagazi kiki kye twagala naye ebintu binoonyerezaako ki era tubifunamu ki tubisima munda okulaba nga tukugirayo ekyo ekikulu. So kyova banga true reproducing ebintu ebyo era mu segment yenu ngenda kukulaga ne video ya zake nga agamba nga we basobola okubanga bakola ki bagenda kusonda ssente naki yagenda okuba omuntu bamukonfirmingidde naki so understanding ba leaders abamu betuyina mu ggwanga muno kale kati katuulirize first of all njagala osoko uulirize gundi ya zake nga ayogera ebigambo ebyo then nkuwe gundi ya minister tukiggale ne statement yange kwekyo nga bwe kiri n'ebyalumbuye kati ngera we biyimiridde listen lumbuye wawali naye nga mumanyi nti ekitusibye ekintu kiri kimu kyokka kyokka the only thing which is really letting us behind is one, is that we have to pay the legal fees to the international lawyer who has first and foremost, who has put
who has put something, who has put up documents, he has put up documents to make sure that Mr. Lumbuye, he has not been put back to Uganda for obvious reasons, as you all know. So, Mumbereyo, tuino kulaba nga sasula na legal fees ezo. Legal fees ezo zigende de la musente nyingi. Nito hade kuzumu meeting, nemba nyonyo lako, since nagenzo kulaba ngensonga zize ku, you know, ku Facebook, zize ku YouTube, zade zinakubira internal na inga manekanzi opening up. Okulaba nga waki tusubula kumala yo sentezo mangu dala, waki tusubula kufuna kwa sentezo wila kwa dala with the help of our party, with the help of our secretary general, with the help of our president as a party at large. Nisubula kwa nga tufinye koko waki tisentezo tandikilu wako ezigenda waguru wa kumpi mitualo ngevili eja dola. At least $20,000 has been got. Now at least we are remaining with a certain sum of money. So I still urge all of you in your different chapters, those in Uganda, to at least reach out to the party to contribute to our comrade Lumbuye. Reach out to the different chapters within the different diaspora countries we have as the party to prevent contributing to our culture later. Okulaba nga, nsobola okulaba ku comrade wa Lumbuye. Atera, ngangira kuba negative wako, eri omuntu agenda kuba nga nsindikibwa esawa yona yona yona. Gwesula kwa tulambanya nesula kwa tulana jagenda kuva nenga agenda kuva nenga tako esawa yona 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 ukulaba nga nsumulo kusinkana comrade wa foyo through our international human rights lawyer. So be confident enough that Lumbuye is at least okay. Whatever much is still in the hands of the Turkey authorities. Myself, I'm still in Turkey. That's why I'm still, you know, hoping to see our comrade. So first and foremost, hado esokera dala ya kusasula legal fees. Is it totaling up to $71,000. So at least on behalf of the party, on behalf of the help of the party, on behalf of the diaspora community, we have at least raised some amount of money, and we really need to raise the full amount of money so that at least we are able to see him. Because the first and foremost question each and every Ugandan has been concerned about is where is comrade Lumbuye Fred, and who has seen him. I can confirm to you authoritatively that at least our lawyer has been able to see him. So at least I know that I'm the next person online to see comrade Lumbuye, and that will only be possible when we get that money to pay the legal fees of the international lawyer, so that we are able to see our comrades. So gemauli la marunji ntuwakili mfunye amaulile nti ngenda kulaba ku comrade wa fe Lumbuye. So fundraising eyo yatandise tujirujuminga echali on up to this time. So whatever you will have, we can put it toward different chapters tulabenga tufuna sente ezo. Na yenga gemaulile aga marunji gesagala galwewo. That is the good news at least I have for you. First and foremost, I've been told by our lawyer, the international human rights lawyer, that I'm able to see comrade Lumbuye Fred. That's if we pay the legal fees, and the moment we have full amount, we are able to get him out of the hands of the Turkey authority. So the mauli dago gensu dokubawa at this station so confirminga ira. Chovolaba, bwenvudde yo ne statement yeyo ne police yangu ye mangu nnyonyo dala ya Uganda okuvayo ne gamacha kati sawa zino twagala okulabanga bana ne bana unsinze nti comrade Lumbuye tebamulina ekyo mukirabye bulungi nnyo. So ali ku side yeno nga twetaaga mu rescue winga ge mauli dago gensobodde okulabanga mbawa. So all we can do, reach out to our party, reach out to our different chapters so that we are able to raise that kind of amount and we rescue our comrade. And also, as you know, NUP fe tukolera ku unity no matter what. So njagala okulaba nga signing out ye live yange eno jembajemba subiza na yenga at least nze ng'omuntu ndi musanyufu era nga manyago mawulire malungi nyo. So wherever you are, please share this message, share this information so that we are able to collect that money. We are able to collect $71,000, and I'm happy that at least we have been able to get some amount of money
whereby it can be a very good beginning to at least do something. So buli omu joli sobolo kusharinga message eno, buli mwanda sobolo kubanga kubako chakola okusasula legal fees. Ekisinga obukulu twetaaga legal fees. Abasinga obukulu abasinga obungi ennyo mumanyi sente mumanyi namba yaffe bujo gye tuba tusonderako, tuyina namba yaffe yamuda ku muda, tuyina buli kimu. N'ekisinga obukulu, reach out to our secretariat, reach out to our different chapters in the diaspora. Okulabanga osobola okubanga otusaayo obuyambi obwo, obuyambi obwo obutuusaayo kijja kuba tusobozesa okulaba comrade waffe Lumbuye, tujja kuba tusobola okumurescuinga mangu ddala we tufunira ssente zonna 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 comrade Lumbuye awo wennyini nyini ne wezibasa. So oyo Francis Zaake Butebi mu video mwe yali annyonnyolera nitty gritty naki, ndowooza eyo video Zaake gye yakola ya exposing a new noob. Era nalaba ko ne damage control gye baali bagezaako okukola, era ne bateekawo okugezaako okujjukira emyoyo gyabo abantu abazze nga bafa. Kitegeera ate n'ekirala, ndowooza bw'oba oweegendereza nnyo mu nnaku zino, Bobi Wine akola appearances ku TV, ndowooza bye bimu ku ebyo ffe ng'abaasomako ku PR oba abasoma ku public relations abagenze ko mukosi kosi ezeringa ziko ezisobola okulaga engeri gy'oyinza okutangiramu ekintu. PR yali mubi nnyo owa Zaake. Kati ate ne unfolding events ba muwadanku nyingi, Kanso Anthony Wameli abo bonna ba kanso okugenda ettaki okunoonya amakomera nga tebalaba olumbye naki, n'okulaba nga tewaliwo nnyo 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 breakthrough, n'okulaga nti ne chapter zaabwe zebagamba nti zaali ziyambye nnyo okulaba nga Lumbuye tadda, nga tewali kumpi kyali kitegeerekeseeko yadde nti oba Lumbuye bwe yakwatibwa n'atwalibwa wano, nga tewali kwegamba babadde batambulira nnyo mu propaganda ku nsonga ya Lumbuye. Ekyo kikosezza nnyo okubanga ne Lumbuye kati gavumenti temulaganga, kyawa nnyo gavumenti advantage ey'okubanga esigaliza ddala Lumbuye. Babadde baakadde engulu, naye ngezaako okugamba nti bagezaako okuteekawo ekintu kya damage control, ky'olabanga Bobi Wine engeri gy'ali nti alina support mu bantu bangi, w'anajja n'atandika okwogera n'abajjukiza nti bannange ono Museveni tulina omulwanisa, tulina okukola kino. Ebyo bijjawo ku bino ebintu ebibadde byobagootaanyeeko, Zaake agambye bakunganya ssente biki, ate era yatukizudde taliiyo naki, kati ebyo bibajjako ku gundi. Naye ffe nga ku Dugout News engeri gye tusima tuba tubirengera tubiraba. So nkugambye Bobi Wine kati ojja mulaba nnyo ku TV ez'enjawulo ng'akola interviews ng'era agezaako okuggyawo kiri ekyagundi. Rightly so asobola okubanga byayogera byennyini kati nga response ku presidential speech nati, naye olaba nti damage control gy'agezaako coveringa n'okubanga akomaakomawo nnyo ekibiina ebintu bya Lumbuye byirina engeri gye byalabisa nnyo Noob mu ngeri embi. Kati Bobi Wine kyaliko kye bayita damage control kubanga appearing ku television. Nategeddeko nti ne ku lunaku olwokubiri minister ayogereddeko bino ebya Lumbuye, agenda kubeera ku TVM eya Buganda BBS Telefina. So musobola okumulaba oludde olwo. Naye nandibadde neetaaga nnyo kwegamba okuwulira ku bapresenta nga bamubuuza ku bintu bya Lumbuye abyogerako ki, naye tebamwengejinga. Nandiyagadde Dunstan Busuulwa ndowooza level nneneko okusingako ku kyamagero. Ku kyamagero yabaddenga amuleadinga ku NTV interview yabadde mu Bobi Wine. Ne kale katika tuwulire ngenda kuwa buwi ddoboozi lya minister mu video eno eya minister Henry Okello Oliemu abadde ali ku NTV olwa copyright naki, tetugenda ku reproducing a video eyo minister nga ayogera. Tugenda kuwa sound ya minister mu interview eyo mwabadde agezaako bagamba nti Lumbuye gyali bulungi, talina tabu, tatulugunyizibwangako naki, era wonna wonna waali mwe mukimanye nti ateredde entende ne confidence ey'amaanyi. Kati katujuulire ate tukomewo tu concluding.
Where is Lumbuye? Lumbuye is alive. As far as I know, Lumbuye, these people should not be worried about Lumbuye, and the relevant authorities who have Lumbuye will at the right time be able to bring Lumbuye in public and bring him before the court of law. I don't think that Lumbuye should be made a martyr or should be made somebody who is so important as a film star. And Lumbuye's human rights are being respected absolutely wherever he is, I am sure. So there's nothing for people to worry about Lumbuye. People should go around trying to look for their survival. Mm. They should work hard to look after their family, and they should work hard to make sure that their household income increases, and they should not worry about Lumbuye. There are many more things in Uganda which is more important for yourself and your family than to worry about Lumbuye. Yes, oyu minister, foreign affairs minister, Henry Okello Oryem, state minister wa foreign affairs. Era nga watu wategeza ku bintu bya Lumbuye. Elola abantu government egeza ku ochi playing away. Ochi jira dala mu media nachi. Ndoza teka government inze wemba PR wa government mbisera bino. Orenso nganti kati presidential address ku security egeza ko komyawo ekifananyi kya nupu mu contest wayogedde kinuna bichi kuba buli president Museveni wayogera ku ebyo ebyatocha nachi ebifananyi byatocha abajasi begwanga nga bakuba abantu tebigenda kuvaawo police nachi atete bitandise butandisi kati tebitandise mu bino biseera. Abajasi babadde bajja baina engeri gye bayisaamu abantu. Kuvira ddala we baggulawo ebyokulonda mu 96. Nakunyumizaako ku story ya Semwogerere. Video zaffe abajja nga bazigoberera ku dugout. Osobola okuddayo n'olabaalaba video ezo. Besigye emyaka gyonna gy'avuganyizza abantu abattiddwa, abakubiddwa, abatucharingiddwa. Tibagambika. So, binji nyo, paka wanu Bobi Wine wabade lead opposition candidate. So, CBPR, chobola banga, sikiriza notion yenu, abantu jiba propagatinga. Ate, besije, ate bali, ugendu ulabe byafaayo, soma koku byafaayo, era buza kwa wabade babi yetegereze nyo, osobola okutegeera. Ebintu oleme kubyogera mu ngeri ndala. Naye nga government wandirowoozezza nti kati ate yandibumbusizza ekintu kya Lumbuye okukijjajjayoko n'okulaga nti bamuyina naki kwegamba okubira ddala ebituli mu nupu engeri gye baali beeyisaamuko luli mu kulaga abantu nti ate Lumbuye tebamukwata nga Museveni webityo. Kati okitegedde nti minister jebimu kwebyo eringa official statement esemberero okulagira ddala nti government eyina Lumbuye. Kati ekisigaddeyo era bwakyaliwo ba doubting Thomas akugamba nti leetera ddala Lumbuye ntegeere afe ku dugout news tusima ate tetujja kubeeranga muntu ali eyo nga tagenda kwetuma afe ku dugout tusima netu chikujirayo kati igwe obudde gwe butusalirawo fetu chigamba kati gwe nosigalango yagala kusokera kwatako nti cheo che chintu echo nuyu yagala ochikwateko kati ngato nalinda chikwatako fetu kakasiza nti chocha era gwalinda olabedda la Lumbuye nga government emku presenting ira ekifananyo jja kiraba video jja ziraba atenga simu kiseera chi cha walo kuva kati kale byebyo ebiliwo ku Fred Kajubi Lumbuye msajja blogger iranga muna Uganda yali awanga lile taki government go yakwata obago bakwatire taki eyo ni bamukomya omugwanga muno mwali tugamba iranga breakthroughs genda zigendala ezongera ku confirming la dalanti mwali mugwanga Luchamuzi Jonathan Antone, Gemanya Gange,
Dugout News 360 YouTube channel join ok subscribing ako tulete bintu bingi togera ku entertainment sports nachi kati go sobola ok presenting acho nacho yagala togereko tusobola ok chogerako bulungi nyo peace.